nenze byange nze sigala ku fence yagenda okujja yagenda okujja kubwa president yagenda okujja teri mulala ajja ye yajja bwekiraba bw'abanga yajja omusobola okuteekawo okuvuganya okw'amaanyi bw'otunulya amaanyi ge ye nga y'omuntu n'amaanyi g'ekibiina kye anti bino byangu nnyo Mwami Mayanja kati gwe kyogamba kino Mwami Museveni asobola okukikkiriza Mao okumwesimbako nga yamuwa obwa minisita amwesimbeko amaleko campaigns ng'era kyali minisita nga n'omusaala nga noba minisita yabumuwa kisobokera ddala kasita oliba ng'etteeka terinawe limukwatira oyitibwa Paul Semwogerere yagendako mu mamboka eyo mu 96 musajja beeyo mamboka ne bamubuuza nti akalwo kaagala mwana waffe Obote omwogerako ki bw'okwata omukomyawo wano mwana waffe bw'ate tewali buzibu ng'akomawo wano kwe kwabwe biki abamawulire bakeera kuba katyuni nga yeetiisa Obote ku mugongo agenda okusala okuyigira wano kalima nga Buganda egamba ogeza n'olinnyo wano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze Haji Mukiibi omusomi w'edduwa. Nkuba omulanga mwenna abali ebule n'ebweya abali emangalibi ne mashariki. Buli kimu kyonna bw'owulira nti ekyakukwatako kyagaana buli kyokwatako emikono tekikola nja kukuyamba era nja kukukolera buli kyoyagala. Mujje mbasomere edduwa kijja kutereera. Omuntu atasobodde kutuuka wendi nina ettogero ompa amannya go ne ngawandiika ne ngasuula mu ttogero ne nkulombera edduwa. Ebyo byonna by'obadde olowooza byonna bijja kusimulukuka. Haji Mukiibi nsangibwa ku nnamba 0752 tewali kigaana kyonna nga Allah ye mubeezi waffe. Tweyanzizza nnyo tweyanzeege gwatulaba ku emboozi mu yugi weebale nnyo weebalire ddala yonna gy'osinzira okutulaba olunaku olwaleero ndi wano ne Mwami Tegusulwa nze Geoffrey Mayanja weebale nnyo okutulaba soko nzikirize akubuuzeeko atandikire wano olwaleero sebo neyanziza sebo ndi bane Uganda bonna buli ali wonna waali atulaba sebo nnyabo tukwebaza weebale kutuzaamu maanyi weebale kutugoberera omulimu okolera ddala gwa ttendo naffe kati tuli eno mu winter nga bannaffe abali mu America abali Canada abali Bungereza obudde tuli mu bunnyogovu tuli mu bunnyogovu era empewo mpitirivu wano we tuli obudde bunnyogovu nnyo kale katandikire wano olunaku olwaleero omukulu Mao president wa Democratic Party era nga omukulu Mao ye minisita w'ensonga za ssemateeka mu gavumenti ya Mwami Museveni era nga Mwami Museveni yamulonda n'amugamba nti jangu tuweereze era weereza mu gavumenti ye era tujjukira bulungi nnyo bwe yali ku mukolo ogumu bali ku mukolo ogumu mu bammawe eyo omukulu Mwami Museveni n'agamba nti ekibiina kya DP kiyimiriddewo ku nze singa sinze DP eno singa yabonaabona nnyo era ebigambo ne bitiisa abantu ab'enjawulo awo ne bagamba nti omukulu bino byayogedde ate kigenda okujja nga Mwami Mao yali mu kuvunula era nabivunula bulungi ng'omukulu bwe yabyogera yabivunula ng'omukulu bwe yabyogera so n'olw'ensonga ebyo byatabulatabula abantu awo ninga wetogerera essaawa zino omukulu aggyeyo empapula okuddamu okuvuganya Mwami Museveni ku ky'obukulembeze bw'eggwanga naye nga tujjukira bulungi nnyo nti waliwo abantu bangi nnyo abazze abali baagala okuvuganya Mwami Museveni mu kibiina kye NRM okwatira si kuba chairman wabula okwatira NRM bendera naye abantu abo ne baziyizibwa akakyuka ebyokulonda mu NRM akakulirwa omukulu Tang Odoi so kakati embeera yeeyo omukulu aggyeyo empapula kino laba nga kisoboka okubeera nga oli mu minisita Mwami Museveni ayina oggyeyo empapula omuvuganye ebibuuzo bibeera bingi awo oba minisita n'abusigalako oba nedda n'ebirala biringa ebyo naye tutandikira awo neyanze Mwami Mayanja kati mu Uganda si ya bulijjo Uganda yo yasala leerwe buli kimu kyonna kisoboka olinga bwe bakirabye kisoboka nti one agenda kwesimbawo
agende kwesimba ku mukama we. Nawulidde agamba jjo lusolo abaddirwa jjo mukulu mawo ng'agamba nti niye abantu bakuno mumbeeredde ki mugamba bannabyabufuzi tetukwatagana mwagala naffe twegwe mu bifuba twekwate mu ngalo ng'ababeerika n'abalala kakati ate nze n'omusajja twekwata mu ngalo okuvuganya kwennyini nga tewali asooza munne ate mugamba nti baabo ngagamba nti ate mawo abadde ki kakati nagamba kati abantu bakuno ki kye mwagala lwaki twegwa ku malaka mu kintu ekitono ennyo nga tekola okuvuganya buvuganya kakati mukulu mawo nensooka mutunuulira bwe nti nga simutegeera bulungi nagamba nti nze akalulu tekakola ki tekatwawula ife kuno kwesimbawo akalulu olunaggwa nga tulaba nti ekigenda mu maaso era bamuza nti onoomuwangula nti ayo ogenda mumegera ddala kati wamala omumegga kyekiddira nawe n'omuwayo bwa minisita ng'omaze okumumegga kuba kimwami mawe naye ekyo teyakizemu yakibuzaabuzeza ne bagamba nti kati mawe bw'awangula nga naye Museveni amukwasa obwa minisita awo oba omukulu aba tabwagala nti ugira nti bwe tuti nti ate bwe tugira bwe tuti ate temukwatagana twaga tubalabeko nga bapulezidenti b'Amerika bwe bekwatako mu ngalo twaga tubalabeko nga bapulezidenti b'e Kenya bwe basisinkana ate kati nze ekikoze nti ate mawu mubi teyabaddewo n'ensonga awo sebo ndabe ddala nga alinawo poyinti awo ndabe ddala nga alinawo poyinti awo erwa mwekyo agirina yamaanyi ddala agirina yamaanyi kuba yagamba tukwatagana ng'abawamu akalulu tekatwawula katale mwe abalonzi abali badde mutugatta temwe mukumamu omuliro twawukane kati mufaaki naye nga kyalibadde kitya abantu kye bali bategeeza si kyekyo kyagamba kyetugamba nti abazannyi nga bole bazannyi b'omupiira enaaseno eno maaniyo buli mwakola ebye buli mwavuganye naye tekibagaana kubuuziganya wali tekibagaana kubuuziganya ne mbwebuuzaako nti wadde tugenda kwesamba omupiira twekube n'endobo naye wanneeno nga tugenda okugutandika tulina okubuuziganyako ng'abasambi n'abasambi yes ne twebuuzaako naye tekitegeeza kubanga omupiira gutandise nga te muli mu luboozi eri omugire bwe munyumyamu owaseno ne maaniyo mu makati mu kisaawe kitekikola makulu si kye baali bamugamba ye yeekwasa kyekwasa yeekwasa kyekwasa so tulo tusuubire omukulu nga bw'aggyeyo empapula mawu olowooza analekulira oba minisita era nti ndekulidde atasobola bulekulira ekisooka etteeka terigamba minisita kulekulira era terimugamba terimuteeka nnyo ku nninga byuma bya gavumenti butabikozesa omuli emmotoka n'ebirala kati okuresigninga wano simanyi kyekitegeeza kubanga kati minisita ye mawo minisita kakati okujja kuba n'abaresigninze ne bw'aba taresigninze agenda kusigala ng'ali kawerete asobola okusigala nga anoonya akaluko bwa pulezidenti okuvuganya Mike Museveni naye nga ne mu za gavumenti era nga zakozesa okutambula okuba kampeyini ze asobolera ddala nga n'amafuta ateekawo akabiina ne bajjuzaawo kubanga electoral commission lwaki ate abamu okuziba gavumenti kati katugeze oli nga RDC naye baba bagenda kwesimba okubaka ba palamenti asooka kulekulira bamugamba asooka olekulire ogende weesimbewo n'omukozi wa gavumenti ye n'omukozi wa gavumenti kyangu nnyo kubanga era mawo omukozi wa gavumenti kyangu nnyo kubanga etteeka bwe ligamba n'etteeka lyataliza pulezidenti ne baminisita bo tebaresigninga kati nga bo bagamba mbu gavumenti esobola kubeererawo awo ng'erina vacuum mirimu girina okusigala nga gitambula ate mbu ye minisita taliiko omukozi wa gavumenti omulala gwasobola okuteekawo omulala n'etteeka lyonna lyakweyagaliza liri mutima gwa kweyagaliza lyakifuula ninge kubanga ekyo kyennyininyini kireetedde nnyo okusibirayo abantu ab'enkizo abantu ab'entobo abantu ab'omugaso okubasibirayo buteetaba mu byabufuzi naddala bakolya gavumenti kuba tewali assurance nti bw'ova mu kalulu bakuddiza omulimu gwo ate ekibinnyo ekyaba memba ba parliament kubanga olina okuresigninga ku emyezi esatu emyezi esatu omulimu n'oguvawo n'ogusuulawo
kati ate tewali garanti nti bw'oba okumuba nagukuddisa tewaba garanti kati okuba kutiisatiisa nakulemesa bantu bali badde beesimba mu byobufuzi ne batya kati wasigala ebyobufuzi nga biri mu kika ky'abantu bamu bwe tulaba ebiza ebibeerawo nga bwe nkunnyonnyodde wali nti mwami Museveni era bakugamba nti ng'oyagala omufuneko obuzibu mubeera n'olutalo lw'amaanyi so nga mu ntebe ye vaayo gandi nti nyakumuvuganya naddala nga takutegeera gandi njagala kukuvuganya olutalo lubeerawo olw'amaanyi era nkugambye nti mu kibiina kya NRM wavayo abantu ab'enjawulo ndoza ba mirundi ebiri abaagala okwesimba ku mwami Museveni bajja kuba president ku tikiti ya NRM naye baalemesebwa yadde okugjayo omutwe baalemesebwa abazze bamwesimbako wano abamu abali serious ndoza obalabyeko engeri gye bayisiddwamu kino mwami Museveni asobola okukikkiriza mawe okumwesimbako nga yamuwa oba minisita amwesimbeko amaleko campaigns ng'era kyali minisita nga n'omusaala nga noba minisita yabumuwa kisobokera ddala kasita baliba nga etteeka terina we limukwatira anti etteeka liyinza okuba terimukwata etteeka sirishuwa bulungi kuba president nekyendishuwa ku minisita anti nkulaze nti etteeka mu NRM tewali kigamba nti mwami Museveni anabeera nga incumbent okitegeera era wano okuvayo abalala bajje bakole kye bamwesimbeko naye nkulaze nti baaziyizibwa obutasala kujja kumwesimba kuvuganya ku bana abanaafuna kaadi anti kyeŋŋamba kubanga bali ku bya ddala yensonga lwaki babaziyiza abaagala kumwesimbako internally babeera ku bya ddala nakumulagira ddala nti tagenda kufuna kaadi okumutataganya ku kaadi y'obwenaalemu kati awo nalabanga bali siriyasi wadde ayinza obba wangula wadde asobola obbajjamu ne balabanga abatabula obutabuzi ne bukino mawu tanoonya kaadi ye yenaalemu naye ayagala mujja mu ntebe ennene kati anoonya kaadi ya DP ekisinga obubi kati ate nga amanyi bulungi tasobola gimutwalako ne mawu akimanyi ku lwaki ne mwami Museveni akimanyi mawu buli bwe yesimba afuna obululu bumeka ekibiina kyonna tekikyalina babaka bonna bakidduseemu yakisigalamu ne babadde be nga 3-4 era amanyi bulungi siwa bulabe gyali kyovala ne mutabani we era yeyogera CDF yagamba nti abantu siranga musajja mugezi nga mawo kati siwa bulabe mu bimpi tebamutwala serious omugezi siwa bulabe anti ayinza okuba mugezi naye nga tali threat eri ntebe yaabwe ng'entebe takyagala ng'era lwaki agenda kwesimbawo ne bamanyi bulungi lwaki agala kwesimbawo kati tebamulinaako buzibu n'akatono agende ekisooka kaadi ye nalemu tagenda gikwatako agenda kibe ya DP kuba ya DP agenda gyewa wali mukulu yali oli mukulu Silanda niwe waliwo oli azigaba oli akulira akakiiko k'ebyokulonda Kennedy Mutenyu ajja gimukwanga ate teri agenda mwesimbako agenda kugira bwa namunegera kuba bamumanyi kyebakola kyeyakola Sebamala ne bagundi bonna bakimanyi bulungi kyeyakola Sebamala ne musajja waffe oweri ebuyukwe Dr. Lulume bayiga kateri ayinza kusitula mutwe kumwerijjako onagwa nyimizi yazigabiranga mu gundi mu jamu oba olyawo nga kaadi agireese mu jamu yali wa DP yali wa DP ate weyonyenga musajja mulungi nnyo mukulu bakireke ba mukama mumuze mirembe mu jamu nga wagigabira eri mubeera eri nagamba oliwa jangu kijinja road olabe motoka etambula emyufu eyo eri emabegaawo bw'ojja empapulo ziyisa mu ddirisa papapa nkwagaliza minisita Samyerere ng'odduka ng'oyita mu motoka osalaasala ng'obukira booda nga weewandiisa n'omukatata awo tabaawo owookubiri ate naye amusanga Wakaliga mujamu omu Wakaliga aba akyali omulala ng'akuba oba nze ndi wona obusega nindiraawo ebusega awo essimu neevaako sitampa atambula naye mu motoka ng'atambula nayo ojewo tinakoonerako ng'oba okyali eyo yebirekeraawo omugenzi yali musajja mulungi naye nga sitampu bwe yatambula nga sitampu ekaaba mujjaamu awo geekaaba kati gobeera eno okusaba saala oba nigo bagenda okuwa bagenda Twitter press conference bagenda zigaba oba otudde ku mawulire awo ng'olaba Mayanja yeewandiisizza
DP bwe bwe yalinga etambula Eh. lwaki kubanga tulaba nti mwami Mawwa neeno delegates conference zibeerawo n'alondebwa bulungi nnyo mu nnondebwa yonna gy'alondebwamu tujja nga tutambula kati wawuno mu kwewandiisa mukulu Siranda yakulembeddemu abagenzi okumugirayo empapula ne mu kumuwandiisa tujja kulaba nga waliwo ebbugumu naye bakituuka mu kunoonya akalulu lwaki atambula yekka Iwoberewo obuzibu emirundi mingi abazze babikola nga beepena ogenda mulaba n'emmotoka ze ng'emu bbiri awo naye nga bw'otula tunula bwoti tekuli kuba nti nnyo bamuzinzi buga nti ono bamwepena you see politics alina ekizibu kiri kimu omuntu akwatagana naawe mwako ka ango kokka awala ate n'akuta kubanga wakati waliwo mukwano gwange awo waliwo omukulu awo bamuyita Henry Lubowa Henry Lubowa yali oyo wa DF owa DF si kati yali ku kakiiko k'ebyokulonda yali kakiiko k'ebyokulonda Henry Lubowa ate Henry Lubowa yalina ekibiina kyabwe bakiyita ekyakamuli balina ekibiina kyabwe ekyakamuli bakiyita batya nkyerabidde nja kijjukira nga kyakamuli nga kyakamuli simbo yali yakamuli kati ekibiina akamuli akalooza akamuli akali nakyo aka plastic so ekibiina ekyo kyalimu abo bonna bannabiira ne bamabika abo bakirimu bamuwanga bagundi aniondo mugati gwa Bata Munyagwa bakirina ekibiina nja kijjukira ekibiina ekyo kati ekibiina ekyo kyalina akamuli ninga bwogendayo Lubowa akoonirako Henry stamp nogenda wali kwa nomination ate ye bwamala president wakyo ate najjira mu kibiina ekirala mukulu Mabiko oyo yali Nsekagale siwa leero ate Mabiko kati ate Lubowa yakoonako stamp bajja mukamuli ne bakoonako stamp kati ate Lubowa yakoonako stamp ate ye najjanga independent ke kamuli gwe Uganda erudde wala Uganda erudde wala kati awo nekitambula kati nawano omukulu mawono mukalubaba mwesulu baba obuzibu buva kuki bate okuba nga bazze batambula naye ate ne batuuka mu campaign ate ne bamwesulu baba nabo baba mulaba ne beebuzaabuza nga tebaagala kubonoondera kalulu kati batuuka eri nga bagamba katuwe ngaffe singa oli katuwe ngaffe singa oli kati awo wabira obuzibu era nawano waliwo abakulu bangi wano mukulu Amuliat Power yesimbawo wano owefudisi wano yagenda nga kalu n'akanoonya n'akapepeta bw'aba asala kaluma bw'ati ng'ayingira Buganda abakulu ne bajjako amasimu abaliwa abefudisi abalina okapepeta naye atuka bakubira bannange tubasanga wa nga simu tekuli nina abagamba temundabanga nina ajjamu engato akalu kalimu ebintu bingi byotasobola kumanya akalu kazibu olina okwegendereza sikangu tukano ne bamwepena kati ate akalu kazibu nnyo anti kakati oyinza okugira okuva wano n'ogenda eggulu ne bakubuuza ebibuuzo naye nga ate Kampala bijja kwokesa waliwo president bambi waliwo omu ku basajja bakabadde abagundivu mu byabufuzi bya Uganda omukulu oyitibwa Paul Semwogerere yagendako mu mambuka eyo mu 96 musajja beeyo mambuka ne bamubuuza nti akalwo kaagala mwana waffe Obote omwogerako ki gwokwata omukomyawo wano mwana waffe bw'ate tewali buzibu ng'akomawo wano kwe kwabwe biki abamawulire bakeera kuba katyuni nga yeetiisa Obote ku mugongo agenda okusala okuyigira wano kalima nga Buganda egamba ogeza n'olinnyo wano wagambye oti okomyawo Obote kati byebufuzi bizibu kubanga ansa tebeemu okusinza wawooli nabali boyogera nabo ansa tebeemu n'akatono ninga mukulaba okwange oyo bukulu Nobert Mao obwa minisita ayinza obusigaza nasigala nga anoonya kalulu era nga ne sente z'omuwa omusolo azeeyambisa
kubanga isi egenda kubawo emmotoka gye bagenda okweyambisa n'amafuta n'ebirala naye ate okwongereza akati minisita yajja kujja nga minisita teyajja kujja nga minisita nga teyenda bagyalabamu ebintu ate endala nnyo. Kati ku kiri kyogeddeko ekyakamuli nti okonyamu sitampu ate president ate neye nagira mu kibiina ekirala tulaba nti kifaananyeko ate nekya mukyala wa Mao kubanga mukyala wa Mao agenda kujja ku bwa road mayor naye ate ajja independent ate nga bbaawe amuteekamu amaanyi omukulu Mao ye wa DP ate owa DP aweereza mu gavumenti ya Mwai Museveni tulaba nti ekyo kirimu okubuzaabuza kino tekimalamu kiba tekirina kumalamu abawagizi ba DP amaanyi okubanga gwe president wange mukyala naye ate mukyalawo ajja independent ku lwaki anti nga bwe nagambye era bwe kiba nti enkola y'abasajja ba wano enkola gye bakolamu ya kifandulo bo tebafaayo kadi naye batagikiririzaamu ng'agiriko lwa nsonga ddala nnyo kati yakkirizibwa okugira mu DP ate mukyala we ku bwa road mayor n'ajja nga ki nga independent n'akwesamulira ddala n'agamba oli mumuleke muwenze tuli banjawulo oli mumuleke muwenze nze sikiriza mu DP nenze ndi independent era president wange ze Kyagulanyi tubalabye bangi wano nga kaseera kakazigezi agamba wano president wange ya Kyagulanyi nze muwenze nenga alimba ngamaze okulaba amasanyalaze omuliro gumwokya n'agamba nti wano muwe president Kyagulanyi wano muwenze bangi balaba babeeramu bintu byakwebuzaabuza kuzanya kadi mu ngeri ya kifulanenge nnyo ddala owa DF nabo bagambye baleeta essawa yonna batwanjulira president gwe bagenda okusimbawo essawa yonna DF olowooza baleeta ani mukubaganya ebirowoozo kubanga waliwo kati president w'ekibiina omukulu Mathias Mpuuga ni omulala awo bannange ate kati bwanikawo bwanikaddeyo kabonera agenda kabonera yaddeyo kabonera ate bwe tulabaawo ow'entebe wano naye akoma ku bamemba mu palamenti kati waliwo Henry Lubowa oyo wa electoral commission waliwo omukyala ali Masaka awo aliwa ono waka palamenti era wetekiwala takyomusajja mu palamenti sobo naye akoma okubaka mu palamenti mpozi nalabako waliwo yaŋŋambako kaawo naye simanyi oba yaliba omutuufu yaŋŋamba nti waliwo enteekateeka z'okutta omukago baleete Nsereko Muhammad nga bassa omukago DF n'ekibiina kya Muhammad mpozi bakiyitaani ekya Honorable Nsereko Muhammad Ecological Party mbu bagala kutta mukago imbu oli bwe yaŋŋamba naye sala bitwala nga bikulu nendabyeko mukulu ng'ayogera ow'ekitiibwa Mwami Mpuuga ng'agamba nti apaana tebabalimba oba nze nzize wano ku bwa MP oba sinze tugenda kuwangula wano emukungwe n'agamba oba nze nzize oba sinze DF eteeka okuwangulawo kati awo kitegeeza kimu nti kati omupiira gutadde 50-50 statement kyetegeeza nti yiye agenda okujja oba omulala kikitegeeza agambye nti oba nzazze oba sinzazze wano tugenda kuwangulawo amakulu gategeeza ki nti kati omupiira guli 5-5 ayinza okuba ye oba omulala naye nze byange nze sigala ku fensi yagenda okujja yagenda okujja ku bwa presida yagenda okujja teri mulala ajja yeye yajja bwekiraba bw'abanga yajja omusobola okuteekawo okuvuganya okw'amaanyi bw'otunulya amaanyi ge ye nga ye omuntu n'amaanyi g'ekibiina kye anti bino byangu nnyo Mwami Mayanja kati gwe kyogamba juzi premier yagiddwako akawowo Arsenal n'akuba maaniyo
mu butali bugenderevu namukuba mu butali bugenderevu kati kyo wadde tokiraba nti Manu bagenda mukuba kyadde ekyo kirabulayo nti Manu bagenda mukuba kakati Premier yakazanyibwako omupiira ogwo gomu kuba leero Mande yatandika lwakutaano yakazanya buli omu yakazanya gumugumu kakati bweba yakazanya gumugumu Premier nga buli omu yakazanya gumugumu kyogamba gwe tokimanyi nti abali ku kikopo bakiriko Arsenal na Liverpool boka kale Liverpool na Arsenal bali ku kikopo ate Man City ne Man U banyumisa mukolo tebasobola kuba ku kikopo ekikopo kiraba bulabi nti kiriko abantu aba babiri Arsenal ne Liverpool tukwatagana ne kakati gwe tokimanyi nti Arsenal ye ku kyokubiri efiirawo wakiri okuluma omuntu okuuka ejjembe lwaki olowooza Man City teri kale mani tugireke lwaki olowooza Man City teriiko yakagula bazanyi bangi abapya erimu kwetereza ate abaana bagibuuka tebagitegeera tena bweyeza kuba bamubuuka gadira bamubuuka niye bavuganye bali babiri Liverpool naki Arsenal nego kimanyi bulungi nti Arsenal byokutwala ekikopo tebyagala yeyagala kyakubiri kata otomanya adi agenda kutwala kikopo in fact abantu bayiikiriza bannaabwe Arsenal ku kyokubiri oba ogiyiikiriza buli omu agamba nti omusajja omuyiikiriza omusajja gwe tumanyi wali mu kyokubiri oba oyiikiriza muyiikiriza aba amanyiddwa kati Mani ayinza okulwana akwata ekyomunaana tomanyi ensi eno nzibu Mani akwatirawo ekyomunaana okwo sikuvuluga okuliwa kwoleese mu mboozi zino sizalawo olwakyo bayita ezalawo tuyitiddeyo buyitizi andeka kati tiimu kati kale mu sekendi emu tulinawo Liverpool tulinawo Arsenal tulinawo Chelsea tulinawo Man City tulinawo Tottenham kakati gwe ebyo bogenda bikola otya yatugenda ku birala ebya sports byandeese naze onkubuulira kakati ogambye nti emikisa gye giri gitya ejja mwami mpuuga okunyweza ekintu anti kakati abadde mwami Besigye yawangula akalulu His Excellency Kyagulanyi Ssentamu yawangula akalulu sobe kiri kati bo ne basigazzayo kubalangirira abalina kategole yaabwe nti bawangudde balinze kukola ki kulangirwa obulangirirwa ne kakati ate ono n'okuwangula tasobola kuba kakati gwe ndaba ebiina ebigundiivu mu Uganda line-up egenda kubeera bweti nga temuli byakulangirira line-up egenda kubeera bweti nopu namba emu NRM erimu bbiri erimu bbiri FDC eyenaje nankumbi erimu 3 PPF erimu 4 FDC ejja kusinga PPF erwa FDC naje nankumbi eyenaje nankumbi ejja kusinga PPF nkugambye line-up eri bweti mwemu mulimu nopo mu bbiri NRM sibe kiri mu 3 FDC naje nankumbi original munya PPF PPF kati bw'ovaawo mu PPF UPC nekwata ekyokutaano UPC n'ekifo genda kikwata ekyokutaano nabakabayo nga 12 13 ejja kikwata ekyokutaano ekyo kyakutaano kati DP wagindaba ejja kukwatayo mawu ng'omukanyusi wala ekyomukaaga ejja kikwata kyogamba UPC esokusinga DP genda basinga ebintu obiraba otya mawu akwata ekyomukaaga awo kati awo bwamala okukwata ekyomukaaga kati awo walyoke wabeerewo vaawo mpitewo okulena kombesiyani wakati wa kugenda kubeera vaawo mpitewo mu kyomunaana
mu kyomusanvu n'omunaana awo n'omwenda 789 wagenda kubeerawo nnyo okutunka era okikyanemya okubala 789 wakati w'omuti olusaniya ne kalaamu pen olutalo lugenda kubeera pen si ya station kati wagenda kubeerawo wakati w'okutunka 789 pani naleeta pulezidenti yani station mayanja station ajja mu Kampala kuba palamenti ssebo bwagambye ate gye yasookera era wakyanyweredde kati ajja kubakyala wano ku Kampala oba pulezidenti baleetaani tewali ndowooza kati awo simanyi gwe baleeta naye nga ye wadde pulezidenti wa peeni naye agamba nti ajja kubaka mu palamenti kati awo kitegeeza lwakano ngeri gyaluvuddemu wagenda kubeera okufa n'okuwona wakati w'omuti n'olusaniya kyani kya lusaniya kyani kya muti kyani kya ogenda kukwatawo ne kalamu bikutabule ekabongo olusaniya lufunyeyo 3 omuti 0 ate wagenda kamera maido era omuti gwe gufuna 0 kyakuje wagenda kamera maido olusaniya kamu omuti 4 bw'otuuka kaleeruwe osange nti ate olusaniya 17 omuti 5 bw'otyo gugenda kuba kutaba kyani kya muti kyani kya lusaniya kyani kya muti kyani kya lusaniya olyoka olaba okutunka wano nyabula abagenda kwetwala bagenda kwetwala awo naye anamba egamu ne gwe sinamanya olowooza kubanga tulaba nti ebibiina bingi ebize ebimiruseewo kubanga ekibiina kya Democratic Front ye yasooka okweteekateeka ne beeteekateeka ne bagira mu kisinde oluvannyuma ne banjula ekibiina naye nga babadde active naye tulaba nti nno batudde okulaga pulezidenti okwakanako n'ebibiina ebirala kati ng'ekyolusaniya kibadde kyakajja wano kyakatwanjulirwa naye bono omukulu yaggyeyo dde empapula n'ebibiina ebirala ebibadde byakajja awo bagezeza kulaba nga bagira naye lwaki DF yeeruddewo kubanga kati bakyakyogerako bwogezi nti tuleeta lwaki eruddewo ng'ate yeyasooka okubeera active mu bonna bayinza okuba balinawo alliance gye babala nga bwogambye ne begatta n'amulala n'asobola okuba nga yeesimbawo kange nagambye mukulu yagambye nti nyinza okuba nze nyinza obutabanze emikisa mingi emikisa nsamba tulaba nti baluddewo okusalawo anti kati bakyali muteesaganya ez'okulaba ani ajja nindaba emikisa gy'owekitiibwa okujja giri mu 7 naye tomanye bayinza okuleetamu omulala atali oyo kati alliance era kyova olaba ne PPF nayo tenategeerekeka PPF manyi yegatta ne anti PPF ne anti beegatta kakati abo bayinza nabo okukakana nga Mugisha muntu akoze ekyalumbye era bw'otunulira mu western awo wazzeewo nnyo ebbugumu ku saidi ya PPF waliwo ebbugumu awo mu western awo nga kiteeberezebwa ndowooza obaada abalukunjiri oyo omukyala Kamateteeyi omanyi mpulira muwulire Ingrid tulinawe Kamateteeyi Ingrid tulinawe kati Ingrid yabadde avuganyaawo yabadde agiraawo azoganyaawo naye kati ate waliwo omulago beta Sam Mugumya hardcore veteran muvubuka mugezi Sam Mugumya muvubuka mugezi hardcore politics amumanyi version ye eringa bwolabe yabesigye yennyini era Sam Mugumya bantu abaali badde mu parliament nze wadde si wa kibiina kyange naye otunulira character y'omuntu omuntu asobola okuba nga ateesa kati Sam Mugumya naye waayagala kati awo ojja kulaba ate awo kaadi wejja ogenda kubanga equally ne Ingrid naye tasaba zikweya naye olaba mu bakyalo olaba naye ng'azitowa kati wagenda kubeerawo vaawo mpitewo saidi yawo okuvuganya okw'amaanyi ani atwala kaadi bali mu PPF okuvuganya okw'amaanyi ani atwala ki kati bwe baba baleese Mugisha muntu Geno Gregory kulita ya performing bulungi mu kibiina kye kya anti naye olaba bajja gezaako okukanga nga bagasa amaanyi aga PPF kuba PPF zene ba senior players nga bagaseemu ne anti kuba anti naye erina abantu abatawagira
abatawangula naye nga si babi nnyo kati awo mu saidi z'omu western lukunjiri omwo tugenda saidi ez'Ekasese basobola okuzoganyamu era kyova olaba nti okuvuganya okw'amaanyi kujja kubeera wakati wa PPF ne FDC nekyo bidaggwera FDC ejja basoolobwako katono FDC ya Nandala Mafaabi ejja kubasoolobako katono kuba ate ye etegedde eri mu Eastern kati wobalaawo wonna wonna awo saidi za Soroti awo sub-regions awo ejja kuzoganya awo ejja kuzoganya kati wano bw'otunuulira wano nupu egenda kwera wano ebitundu byonna wonna egenda kwera wano emalewo obumazi naye wala bano abasigadde ojja kwesanga nga balina region mwe bakanze mulimu pockets ze bakanzekanzeemuko kukangakangamuko era bafune bye baleetayo kati ndowooza embeera bwetyo bweri kale olowooza kyekiviiriddeko kubanga tulaba kakiiko k'ebyokulonda abajja empapula okuvuganya abagala okuvuganya kwa pulezidenti basuka mu 100 bayitirivu olowooza kyekireesa abantu okuba nti nno abajja empapula okugala okuvuganya abangi bwe batyo ekisooka bavuganya abangi bwe batyo nga mwe mulina batasaana ng'ate be bangi kubanga wano bw'oba otunulira presidential material wano mu Uganda presidential material tebawera bantu 10 sifuddeyo oli munafu oba w'amaanyi tukwatagana kati presidential material mu ranking zaabwe bali bwe bati His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mwami Yoweri Museveni Kaguta Tibuhaburwa Kano Kizza Besigye Mugisha Muntu Nandala Mafaabi Norbert Mao bengamba omuntu ng'asaanidde obwa president wadde nga munafu obwedda naye ng'olaba material nti kaleke yeesimbewo abo tetuli ku mukaaga tuli ku mukaaga ani omulala awo gw'olaba ayinza okwesimbawo Bebo Honorable Mpuuga kale sabo badde omuleseeyo lwakigendererwa mbadde mwerabidde era ye yerabirwa mangu ago mbadde mwerabidde nenze kutemeratemera obugundiivu bw'abantu abo kale 6 and Honorable Mpuuga Bebo boolaba nti bali mu kiti Katumba we tagwanidde kuba de yaliwo jenge ensonga azitematema ngamba abaddala n'omulala yali badde bayiddewo abeera mu nkola eyo kamuleke ni Abebo Bebo boolaba kati mu debate yennyini ngezze twala nti bali mukaaga twagala debate eyeba pulezidenti nengerimu abantu aba babiri yellow corner wano ne red corner wano tuleke tunyumirwe debate ne mu America bwe kiba ebina by'obufuzi bingi mu America ne baleetayo babiri red corner ne blue corner bano Democrats blue red Republican bwe kibeera ne mu America kati wano mu debate erina kuba y'abantu babiri yellow corner ne red corner olyoka onyumirwe debate gwe enduula eryoka zivuge ekirala lwaki mpagira abantu abonna bajje abatukolera amateeka bayagala bajje ababaga amateeka bayagala bano bonna bajje bayagala bajje kubanga bagamba nti oba omenye ssemateeka bw'ogamba nti ssemateeka agamba omuntu okubeera n'eddembe lye okuba nti akuze ku myaka 18 ate ogamba otya tomukiriza kwesimbawo ssemateeka oba okoze eki kubanga ffenna ekirala bagamba nti ffenna twenkanankana kati kabajje akakodyo koko okubakendeezako kangu nnyo lwaki balina okujja n'abala bonna bajjire eddala abatategeerekeka kubanga kyali kyangu nnyo gwe gamba nti abaagala okwesimbawo mujje ng'olina emyaka 18 etusooke ng'olina miliyoni zaffe 2 n'ebirala
ennangamuntu n'ebirala omala ogambe nti naye okuwa empapula zaffe abiri osooka kuteeka wano nga tonajjawo mpapula nga tonajjawo mpapula teeka wano abiri oteeka wano abiri fe empapula tukuwe olyoke okola bulungi obusolosolo nga abiri ogatadde wano awo obusolosolo bwe bujja kuba bwanirizibwa tebabadde 15 bw'ogamba nti abiri gasooka kudda mu ddiiro osala n'oddamu 3 12 nekibwaka otukwatagana kati gwe ddira buddiza ogambe nti okuwa empapula sooka oteeke wano abiri ate tetuzikuddiza tuzitutte jangu weesimbewo oba emikono togifunye ffe tetukuddiza gwomanyi fe abiri gateeka wano ate non-refundable ku 15 n'okusoba basi ojja kusigazaawo 25 abali serious abakkiriza akakadde kagende abiri gagende kalyoka odiringe naabo embeera bwetyo bweri kale nga tunatera okumaliriza omukyalo Ruben Nabbanja yavudde n'agamba nti emyaka 40 bannayuganda gye mutinkiza nagyo nti mingi nnyo emyaka egya 40 mitono nnyo kubanga Uganda eno nga bwe yali Mwami Museveni bwe yagisanga emyaka egyo mitono nnyo Mwami Museveni yeetagayo NRM yeetagayo emyaka eno zerabadde gamba Mwami Museveni okwatala osobola kuweza 10 kati NRM yeetaga emyaka 10 beddu okutereeza Uganda eno anti kati okitiibwa Nabbanja kyabadde ategeeza nti omulimu gubalemye okukola bw'aba agamba nti beetaaga emyaka 10 batereeze Uganda kiba kitegeeza nti omulimu gubalemye tewali yali afunye mukisa nga gwe balina ab'NRM okuva 46 nga teri abatateganya nga bebafuga bali mu kintu kakati olwo emyaka 10 nga tolina kyewali okoze ne mugino kumpyana okati olwo obo kiba kitegeeza omulimu gukulemye guba gukulemye ekirala ye yali alabye ku mukulembeze eki ng'afuga obulungi okimanyi nti NRM yajogeryako amafuukuule oyo mukyala Nabbanja okimanyi yajogeryako amafuukuule nga bwe bigiremye n'ebirala bwe yagwa mu kifo ekisinga okuba ekisava n'etereera olwo ne bitereera naye kakati ate katwebuuze osobola okubeera saaba minisita n'otagamba nti gavumenti ekoze bulungi kisoboka osobola nokiyisa mu kamwa kuba ye kati yaligambye eki be bali mu kintu bebakutte wasava yaligambye eki be bali mu kintu kati ekyo kiraba bulabye n'okimulekera bulekezi n'okimulekera bulekezi kubanga bwe tuba nga ddala Uganda yali ewozeeko eggwanga lya Dubai obukitimbe bw'ensimbi naye ng'essaawa zino Dubai bakugamba nti kijja kutwetagisa emyaka n'ebisiibo okugituuka essaawa zino statement ya mukyala Nabbanja olwo eba makanigguusa anti kakati ffe tutunulira Uganda weebadde ne weedi ne we yalibadde tugitunulira nti amawanga agafugiddwa omuntu omu nga teri amutataaganya okumala emyaka 4 gatuuseewa nga teri amutataaganya era omala otya emyaka 4 nga tolina bw'okozeekozeewo kyogamba omuntu w'emyaka 4 nga kyasuula ewa nnyina n'ekitaawe naye nga yagulayo ku mpale n'omusipi n'enkofiira nga tugamba nti akoze nnyo omuntu akyasuula ewa nnyina n'ekitaawe naye nga alina emyaka 4 naye nga byenyumirizamu mpale na musipi Right Honorable Nabbanja asobola okumutendereza nti omwana alina emyaka 4 yalemera ewa kitaawe nesabo yagulayo ku ngataawo n'empale osobola omukungiriza tomuzanyisa tomuzanyisa ne NRM kyeriko kyegamba twakolayo kino nebyo ebikolebwa omuntu w'emyaka 4 ffe kyetubuuza ffe tetulina buzibu
bayinza okuba kale balina bye bakozeeyo obigeraageranya n'omuntu w'emyaka 4 bw'oteeka ku minzaani myaka 4 bw'oteeka ku minzaani byali badde abeera nabyo nga yeremera ne ku lujja akyasula mu nju ya nnyina bwe n'ogamba ssebo yagiddaabirizaako ebbaati lyali livuddeko ssebo n'aleeta ennyondo n'alikonkona alikuba ssebo ne linywera awo yalinyweza ssebo ebbaati tomulabira awo kati ffe kyekituli bwe tulabira nti ddala myaka 4 nga te Uganda ebadde stable kumpi ebitundu 85 ku buli 100 kumpi 9 Uganda ebadde stable okumala emyaka mingi n'emyaka 4 ekyo kye twali badde tukwatagana nga twasooka na bbawa yejo obwasiisi gyali mika gyali 10 gyali 10 okuva 96 ojjako okubako enfuufu okwekubako enfuufu myaka 10 ne beekubako enfuufu kuva 96 paka 96 tewali kalulu kabaawo bakyatereeza ne ssente zaffe zonna ne tuzibawa ne tuzibawa gomanya akakadde ssente ze baakuwanga nga mwalina ekisa nga bw'okwata miliyoni abasajja nga baleka bakuwa 7 mu miliyoni y'ennamba ne ssente ne tuzibawa ku lw'obulungi bwa ffenna ssente yaffe eddeyo ebeere y'amaanyi ne tuzibawa ne twesonyiwa buli kimu kati ng'ogamba mbw ate tubongere 10 gamba nti obwo obwaka bwe mukayanira obwaka 40 temuli obwo obwaka butono nnyo kale tweyanze nnyo tweyanzeege mukkirize tubalekerere wano olunaku olwaleero tubagaliza akaseera akalungi agange nze Geoffrey Mayanja mbadde ne mwami Innocent Tegusuulwa weeraba Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya nze Haji Mukiibi omusomi w'edduwa. Nkuba omulanga mwenna abali ebule n'ebweya abali emangalibi ne mashariki. Buli kimu kyonna bw'owulira nti ekyakukwatako kyagaana buli kyokwatako emikono tekikola nja kukuyamba era nja kukukolera buli kyoyagala. Mujje mbasomere edduwa kijja kutereera. Omuntu atasobodde kutuuka wendi nina ettogero. Ompa amannya go ne ngawandiika ne ngasuula mu ttogero ne nkulombera edduwa. Ebyo byonna by'obadde olowooza byonna bijja kusimulukuka. Haji Mukiibi nsangibwa ku nnamba 0752 71 08 83. Tewali kigaana kyonna nga Allah ye mubeezi waffe.